Owekitiibwa Henry Ssekabembe asiimye emirimu egikolebwa Obwakabaka bwa Buganda okuyita mu nteekateeka ez'enjawulo omuli okudduka emisinde mu bunabyalo, okugaba omusaayi n'ebirala bingi. Thank you for the years of dedication. Owekitiibwa Ssekabembe agamba nti ebyafaayo kikulu nnyo era bye byaviirako okuzimba eddwaliro ly'e Mengo mu mwaka gwa 1897 ku lusozi Mengo nga ly'eddwaliro eryasooka okuzimbibwa mu Uganda nga lizimbibwa omuzungu Sir Albert Cook. Fena nga bwe tukimanyi bulungi nti Kabaka ali ku mwanjo nnyo mu ntabaalo zonna zonna ezitaasa ekitonde kye bayita omuntu. N'olwekyo wakati mu ntabaalo ezo bwe batusima bwe bati tulaba nti tugwanidde. Owekitiibwa Ssekabembe ku lw'Obwakabaka bwa Buganda yeeyamye okwongera okukolagana n'ebitongole eby'enjawulo okusobola okutuusa obuweereza ku bantu. Tujja kugenda maaso ng'Obwakabaka okukolagana ne bannaffe bano n'ebitongole byonna n'amalwaliro gonna n'enteekateeka zonna ezitaasa obulamu bw'abantu. Mu ngeri emu n'ekitongole kya BBS Terefayina kisiimiddwa olw'enkolagana gye kirina n'eddwaliro ly'e Mengo. Bano baweereddwa engule ey'okubasiima olw'emirimu gye bakoledde eddwaliro lino. Emmanuel Katongole akulira olukiiko olufuzi olw'eddwaliro ly'e Mengo yabadde omugenyi omukulu ku mukolo era mu bubaka bwe asabye abantu okwongera okukola okunoonyereza basobole okutumuka mu byo bakola. Katongole asabye eddwaliro ly'e Mengo okukola ennyo lisobole okutuuka ku mutendera gw'amalwaliro agali ku mutendera gw'ensi yonna. With my brother who is world director Mr. Jimmy Mugerwa, the medical director, about the quality of healthcare in East Africa. And if you see what you're trying to do is great, but if you go, say, to neighboring Kenya and you see hospitals like Aga Khan Hospital, Nairobi Hospital, you see something that is different. I argue to do whatever it takes to be the Nairobi Hospital of Uganda. Dr. Rose Mutumba akulira eddwaliro ly'e Mengo yeebazizza abantu n'ebitongole eby'enjawulo ebitambudde nabo kasookedde nga batandikawo n'asuubiza ng'eddwaliro lino bwe ligenda okutuuka ku mutendera ogwa waggulu okwongera okutaasa bannayuganda mu mbeera ez'enjawulo. Twagala n'okutunula mu maaso kati twagala okuteeka amaanyi mu kweyongera okuleeta ebyuma eby'amaanyi n'okufuna abasawo abali specialized ab'oku ntikko abasobola okukola operations n'ebirala naddala ebyo abantu bannayuganda ebibatwala ebweru sobole okubanga ezijanjama ezo zonna tuzirina mu Mengo Hospital. Reverend Paul Kakoza nga yakiikiridde obulabirizi bw'ennamirembe ku mukolo guno asuubizza ng'ekkanisa bw'egenda okwongera okuwagira entambuza y'emirimu mu ddwaliro lino. N'okusomesa abasawo ng'ekkanisa, ekkanisa ya Uganda nsanyufu nnyo olw'obuweereza bwa Mengo Hospital. Ensonga y'okukola okunoonyereza okwongera ku bukugu omuntu bw'alina yesinza okubanga esosowaziddwa olunaku olwaleero nga eddwaliro ly'e Mengo likuza okuweza emyaka 25 nga liweereza bannayuganda. Nze Sandra Nabagala ku BBS Terefayina.